Munda video kaledio kanga kabadde wana. Ogamba ki? Akaledio. Mama safi na banange. Kaledio ko. Kabadde wana. Wawo kabadde wawo. Temuji. Kwachine shitabo. Kalare kaptwa. Mukadde. Akaledio kanda video ko. Akacho yagalaga mamuno zo mkazo mkulu zaka. Ya. Ai nakabyawo. Ai mukadde akaledio kaliko wa mbande wa. Kakati mama safi no mwana mwado cha nyumiza. Akaledio banna. Banna. Akaledio. Kadi kaso kenke bereka wotude. Kaso kenke bereka wotude. Kakati nzo mkazo mkulu magara kugamba zibeda radio ya. Mwande wao. Soko soko ve. Kakati munange nkulabye ko kangende kuba kati abana kibayogera sikitegeera. Hey! Ah, kako. Kako. Mukadoli mubi. Mukadoli mubi. Mukadde. Tumutwale wache ya maani. Abada bire diyo yange laba yino. Abada bire diyo yange yino. Mulabe mukadde mukadde oli mubi. Mulabe kakadde mukadde na yekabiko na kalabe obutama. Kovu nyindo. Genda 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 wama. Genda. Genda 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 kakubo mugere.